Bannayuganda bazzeemu nate okulabula okukomya okukozesa obuveera oba awatali ekyo boolekedde okukwatibwa. Kino kiddiridde abakola obuveera okutandika okukubisa ebipande ebiraga nti gavumenti yakkiriza okukozesa obuveera alwanirira obutonde bw'ensi kye bawakanya nga bagamba nti baakugenda mu maaso n'ekikwekweto kyabwe mu ggwanga okufunza abakozesa obuveera awatali kuttira muntu n'omu yenna ku liiso. Waliwo abafulumiza ebipande nga bagamba nti obuveera gavumenti ebukkiriza, nga bagamba nti era beetabye mu nteesateesa wamu neffe abanneema tubukkiriza babukozese. Ekyo si kituufu, temukikkiririza ddala. Era ebipande bino abo abapaatiika ku bizimbe oba kubigaba mu butale babalimba bulimbi. Ebikwekweto bino tebigenda kutaliza kaveera konna nga kino kimenyewo ebibadde biyitiŋŋana nti obuveera obwa micron 3 okukka wansi bwokka bwe bukkirizibwa. Ebisolo byaffe byonna buno bubise obwo bwe tuwera. Bino ebijjidde ng'ekitongole ky'ensi yonna ekivunanyizibwa ku by'obulamu kyafulumya alipoota eraga nti ebirwadde nga kkookolo byeyongedde ng'entabwe eva ku biragalalagala ebikozesebwa nga n'ebimu biva mu buveera, nga wano nnema kwe yasinzidde okwongera okumyumyula nnatti zaayo ku kaveera. Omukka ogwo ze zino kansa ze tutasobola kujjanjaba kati abasawo ze bazuula. Amafuta ago gonna gonna agavaamu omukka ogwo gonna gonna ebyo byonna byonna biva ku bintu nga bino ebyobuveera. Engeri gye tweyisaamu, gye tukozesezaamu ebiragalalagala, ebyokufuuyira, ebya nsiri nti ate biki ate nga si bituufu byonna bijingirire. Ebyo bye bituleetedde kansa, bye bituleetedde diabetes, high blood pressure. Amakolero ga Uganda gakola obuveera ttani 953 buli mwaka, kyokka nga ku zino ttani 6 zokka ze gasobola okukyusa okukolamu ebintu ebirala, ekintu eky'obulabe. Ku ttani 9 lwe bafulumya bali sayikolinga ttani 6 zokka. Ekitegeeza nti obuveera buno obulala buli mu environment, buli mu ttaka lyaffe, mu drains, mu mazzi, ebisolo byaffe birya buveera. Bukyannema etandika kuwera buveera, ttani 12 zokka ze zaakaboyebwa okuva mu supamaketi oba ziyite zissemaduuka ez'enjawulo wano mu Kampala.